Omusajja mujamulira mulimba amaanyi mangi. Omusajja alina amaanyi. Yaba Mayuge. Kakyogamba bonna b'e Kampala, b'e Masaka. Mujja kumuwulira ne muneekasa. Bannange omusajja ogwo bayita Bobi Wine. Omusajja alina amaanyi. Ono. Omusajja alina amaanyi. Ebyo mugamba palapase asomba abantu. Sente azijjawo eziyiza abantu abo bonna bonna. Kyogamba abadde Mbarara, be babadde Fort Portal, be bali mu Arua, ne Mayuge. Mujja kumuwulira oyo omusajja Bobi Wine. Musaaga kati yo program yonna gye mukola to assassinate him. Mugezeeko bugeza bwe muti. Mujja kulaba ensi bwegenda mu bloodshed. Mujja kulaba ensi bwegenda mu genocide. Oye Bobi Wine. Amaanyi mangi. Omusajja alina amaanyi. Allahu akbar. Nze ntina okutya. Bannange oli omusajja alina amaanyi. Oyo gwe bayita Kyagulanyi Ssentamu Robert ono. Abantu be Mayuge mwe baliko ebeeramu. Ekyo nno kyo kiri mu Uganda wonna. Ate Mayuge badde bawulira na Kinugu nga baagala kusinga b'e Mbarara. N'ab'e Fort Portal ne Kasese. Kati mulinde. Allah, omusajja alina amaanyi bannange. Peace.